Yesu Kristo yebazibwe nnyo mikwano, mwasibye muti eyo, mwasuze muti eyo. Amanya Favor Max Namujumbi. Yes, kyoto kyaffe bakiyita Katonda akutula enjegere era nga nakkiriza Kristo Yesu okubeera omulokozi wange, ndi mulokole. Yes, mujje baleke emirimu, mwebale okwagala Mukama, mwebale okunoonya Katonda. Yes, okay. Njagala tusomeko ku kigambo kya Katonda ng'omwoyo wa Mukama bw'ayagala tutambule. Haleluya. Yes, alright, tugenda kusoma mu Isaaya 41. Tugenda kutandikira ku lunyiriro lw'ekkumi. Iye agamba bw'ati, Isaaya 41 olunyiriri olw'ekkumi. Amiina. Agamba nti totya kubanga nze ndi wamu naawe, tokenentererwa kubanga nze Katonda wo, naakuwanga amaanyi, weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Olunyiriro lw'ekkumi. Laba abo bonna abakukwati laba abo bonna abaku laba sorry 11. Laba abo bonna abakusunguwalidde balikwatibwa ensonyi, baliswazibwa. Abo abawakana naawe balibanga si kintu era balibula. Olw'ekkumi. Olibanoonya so tolibalaba. Abo abakuziyiza, abo abalwana naawe balibanga si kintu era ng'ekirerya. Mukama waffe yeebazibwe. Olw'ekkumi. Kubanga nze Mukama Katonda wo naakukwatanga ku mukono gwo ogwa ddyo nga nkugamba nti totya, nze naakuyambanga. Yesu omulungi yeebazibwe. Mukama waffe agambye nti totya kubanga Mukama ali wamu naawe. Amiina. Aŋŋamba nti sitya, akugamba nti totya kubanga Mukama ali wamu naki naffe. Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba nti naakuwanga amaanyi. Mukama anaakuwanga amaanyi, Mukama anampanga amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. N'agamba nti weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Mukama agambye agenda kuwanira n'omukono gwe ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwe. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kitegeeza Mukama bw'abanga yayogedde, haleluya, ayogedde n'agamba nti totya, sigamba ebitiisa, kitegeeza bigenda kubeerawo. Mukama waffe yeebazibwe. Naye akugambye nti totya. Mukama waffe yeebazibwe. Totya. Ebitiisa bwe bijja kola kikoola omwoyo omutukuvu omugambe Mukama waŋŋamba jangu oyingire mu mutima gwange. Waŋŋamba nti sitya kubanga oli wamu nange. Beera wamu nange. Amiina. Mpa amaanyi agayita mu kino ekisoomooza ekizze. Amiina. Kubanga okutya kwa sitaani. Mukama waffe yeebazibwe. Sitaani yakuleeta, buli bwakuleeta mu mutima gwo n'okukkiriza n'okuyingiza, kitegeeza Yesu yeebazibwe. Kitegeeza oba okoze eki, okkiriza nti owanguddwa. Mukama waffe yeebazibwe. Ebisoomooza tebigenda kulema kubeerawo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Okukemebwa tekugaana kubeerawo. Naye Mukama si yakuleeta. Naye Mukama ye agambye atya nti tobitya yadde bizze mbulamu bwo, tobitya. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Agambye anaatuwa amaanyi. Kati n'olwekyo tulina okumusaba amaanyi. Amiina. Haleluya. Ntumugamba Mukama tuwa amaanyi, mpa amaanyi mu ekino ekizze, nkiwangule, nkiddemu n'okukola ki? Nkiddemu n'okuddibwamu okukwo okw'obwa Katonda, neme kikwata n'amagezi gange. Mukama waffe yeebazibwe. Kubanga atugamba tetwekola ki? Tetwesiganga magezi gaffe, tetwesigamanga ku magezi gaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Nagamba weewaawo naakuwaniriranga n'omukono gwange ogwa ddyo. Okay.
omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Agambye nti weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Omukono gwa Mukama mutuukirivu, Mukama mutuukirivu, Mukama ye kennyini ye butuukirivu. Haleluya. Kati agambye nti anaatuwaniriranga n'omukono gwe ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwe. Amiina. Kitegeeza tegujja kuta, kubanga amiina, bw'osigala ne Mukama takuta, mutambula mwenna. Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba nti laba abo bonna abakusunguwalidde balikwatibwa ensonyi, balibula, balibanga abo bonna abakusunguwalidde balikwatibwa ensonyi, baliswazibwa. Abo abawakana naawe balibanga si kintu era balibula. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Eyo embeera omulabe Sitaani akusunguwalidde n'emizimu gye bigenda kubula. Mukama waffe yeebazibwe. Bigenda kubula, bigenda kubeera nga si kintu. Mukama waffe yeebazibwe, kubanga ffe abalokole tetulina abalabe. Of course kankinnyonnyole, abantu si be balabe baffe. Mukama waffe yeebazibwe. Abalabe baffe ye Sitaani n'emizimu gye. Mukama yeebazibwe nnyo. So kyekyo. Haleluya. Kati bano abantu bw'abaawo omuntu akoze ekintu, mukole ki? Amaaso gamuggyeko okole ki? Haleluya. Omanye nti si yakikoze, naye omulabe Sitaani yakikoze ki? Yakimukozesezza. Naye lumu omulabe Sitaani aba ayagala otulaga nti nno omuntu oyo yakikoze, naye nga ye teyeeraga nti ye yakimukozesezza. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. So agambye nti abo bonna abakusunguwalidde balibula, balikwatibwa ensonyi, baliswazibwa, balibanga si kintu, era balibula. Mukama waffe yeebazibwe. Abawakana naawe, amiina, ebyo byonna ebiwakana naawe biziyiza okwagala kwa Katonda okutuukirira ku bulamu bwo, Mukama agenda biziyiza. Amiina. Bigenda kubula, bigenda fuuka kirerya. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Yesu yeebazibwe. So ddamu amaanyi ogume omwoyo, totya. Koola Mukama, omugambe Mukama nyambaza amaanyi, atugamba ekyenkomero mbeere n'amaanyi mu Mukama waffe n'embuyinza bw'amaanyi ge. Amiina. Mwambale ebyokulwanyisa bya Katonda. Haleluya. Amiina. Ekyomukifuba obutuukirivu, ekyomukiwato amazima. Amiina. Seppewo ey'obulokozi. Okay. Alright. Bigere okweteekerateekera enjiri ey'emirembe. Amiina. Nga tunaanise. Amiina. Tukwatirako engabo ey'okukkiriza n'ekitala ky'ekigambo kya Katonda. Haleluya. Nti buli w'osaba ebyo byonna Mukama waffe yeebazibwe, n'osaba Mukama n'osoma ekigambo kya Katonda togenda kutya. Mukama waffe yeebazibwe. Buli mbeera egenda kujja eri obulamu bwo egenda kusanga ng'oyimiridde. Haleluya. Ng'oyimiridde, ng'omwoyo mutukuvu muli mwenna. Amiina. Mwoyo mutukuvu akugamba kati kola ki? Tokola ki? Ngakuwanguza. Haleluya. So kyekyo omukwano. Alright. Agambye 12 olibanoonya so tolibalaba. Abo abakuziyiza, abo abalwana naawe balibanga si kintu era nga kirerya. Amiina. Agambye nti olibinoonya. Amiina. So tolibiraba ng'ogamba nayina endwadde naye nga sikyagiwulira, kino kyali kinsumbuwa nga sikikyaliwo. Amiina. Olunga byonna Mukama abikoze ekyabyeze. Haleluya. Mukama ng'abikoze atya? Ng'abyeze, ng'abijjeewo, kubanga Mukama agamba mu kigambo kye kyatta obubonebwa abalimba n'alalusa abalogo, akyusa ab'amagezi okudda ennyuma n'asiriwaza amagezi gaabwe. Amiina. So Katonda tagenda kulekerera, agenda kuwanirira. Amiina. Sigala mu ye omusabe buli kyonna kye twetaaga mu bulamu. Amiina. Tukisaba Katonda. Amiina. Tukimusaba ne tumugamba Mukama mpa okubanga sitya, mpa obuvumu. Amiina. Mpa okumalirira, mpa omutima ogugwo, kubanga kulaffe tetukisobola. Haleluya. Saagala ogambe ati bannange kati obutatya n'agaana ntya okutya ate nga okutya weekuli. Byonna tubisaba Mukama
omwoyo omutukuvu n'abiteeka mu nkola mu bulamu bwaffe. Amiina. Agambye nti tuli banoonya so tetuli balaba. Abatuziyiza, amiina, egyo emizimu egikuziyiza, endwadde, okuteesa kw'omubi kwonna kwonna, Mukama agenda kuzikiriza nga bw'agamba nti atta obubonero bw'abalimba n'alalusa abalogo. Agenda kutta buli bubonero bw'omulimba Sitaani, amulalusa omulogo oyo, akyusa amagezi ge okudda ennyuma, asiriwaza amagezi ge. Amiina. Agamba nti adiba ebirowoozo by'abaki, adiba ebirowoozo by'ababi ne bekola ki, n'atabaganya kutuukiriza ekyo kye baba bakoze ki, mikono gyabwe kye giba gitandise. Haleluya. So agenda kudibya buli birowoozo by'omulabe Sitaani n'obuli kuteesa kwe, atabuletabule buli miitingi ze zonna z'abadde alina eri obulamu bwo. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Katonda tagenda kuganya kubeerako kabi kakutuukako. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Agenda bikuba newankubadde olaba nga obulamu bulinganga obuzitoye, ddamu amaanyi ogume omwoyo. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Ekigambo kya Katonda kigambo ye Katonda yennyini, ekigambo kye ye Katonda yennyini. Haleluya. Amiina. So tokisomaasoma n'okireka awo ng'asomye amawulire. Haleluya. Kisome, okifumiitirizeeko, okiteeke mu nkola, okirangiriremu, okyogereremu, okitambuliremu. Mukama waffe yeebazibwe. Omugambe Mukama w'oyogera bw'oti, ng'ate naawe otambulanga naye bw'akola ki, bw'agamba. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Bw'oba osomye mu Yakobo bw'osomye essuula esooka ey'okubiri, mulimu wagamba nti tubeere nga abakozi b'ekigambo. Mukama waffe yeebazibwe. Tubeere abakozi b'ekigambo, si kuwulira buwulizi, naye tubeere abakozi b'ekigambo. Mukama waffe yeebazibwe. Nga kyoyogera nga naawe kyokola, kyosoma ekigambo kya Katonda, Mukama n'akugamba nti kino bwe kiti bwe kiri, nkyagala bwe nti, n'okisoma ng'akigamba nti no totya. Amiina. Si kukisoma busomi n'ogamba totya n'okireka awo. Gamba hakati ate nkiteeka ntya mu nkola. Mukama waffe yeebazibwe. Kubanga agamba nti okukkiriza bwe kutabaako bikolwa tekuyina kyekola ki, tekugasa, kuba kufu. Mukama waffe yeebazibwe. Era ojja kisoma mu Yakobo. Asubire nabagambye Yakobo ya essuula ey'okubiri, ojja kisoma okukkiriza, nti okukkiriza kutambulira wamu n'okola ki, kukolera wamu n'ebikolwa. Mukama waffe yeebazibwe. So bwe tusoma ekigambo kya Katonda, oba okiwulidde, naawe ddayo kyesomere, kiteeke mu nkola, kipracticinge. Mukama waffe yeebazibwe. Saba omwoyo omutukuvu, kubanga sifa abakyeteekera mu nkola. Saba omwoyo omutukuvu. Nze nzikiririza ddala nti omwoyo omutukuvu ayinza buli kimu. Yesu yeebazibwe. Ayinza buli kimu. Omwoyo omutukuvu gwe kyotasuubira ne kyotalowooza nga ku Katonda kiyinza, ekyo nnyini kyolowooza mbu tekisoboka. Agamba nti ebitasoboka eri abaana b'abantu, Mukama Katonda abisobola. Haleluya. So gwe mugambe Mukama, nyamba kino okiteeke mu nkola. Haleluya. Amiina. Bw'aba asobola okukwata omuntu alina obusungu n'amukyusa, n'amuwa emirembe, n'amuwa okwagala, n'amuwa obukkakkamu, n'amufuula omuntu omuwombeefu, omwegendereza. Amiina. Haleluya. Tewali Katonda kimulema. Ayogera mu Yeremiya 3:27. Amiina. N'agamba nti ndi Mukama Katonda wabo bonna abalina omubiri. N'abuuza nti waliwo ekigambo kyonna ekinnema? Katonda bwe yakutondera n'akuteekamu eddoboozi ly'otalina tetulina we tulimanyi weeriri, naye tuyasamya akamwa ne twagala okwogera ne livaayo. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Haleluya. N'oba ng'olina ekigambo ky'oyagala okwogera n'okyogera ne kifuluma bulungi. Amiina. So lowooza kiki ekiyinza okulema Katonda? Omwoyo omutukuvu tusaasire mukwano gwange. Tusonyiwe mukwano.
kuba olumu tulowooza mbu bintu ne tulema okumusaba omwoyo omutukuvu. Tumusabe tumugambe, Mukama nyamba nneme okutya, nyamba nywerere ku ggwe, nyamba nkwesigameko, nyamba nkwesige. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Agamba bw'oba osomye mu Zabbuli 34 Zabbuli 34 olunyiriri olw'omunaana 34 olunyiriri olw'omunaana ojja kulaba nti Mukama agamba nti aweereddwa omukisa oyo eyeesiga Mukama. Amwesiga, eyeesiga ani? Mukama Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. So Mukama Katonda buli kigambo kyayogera tulemenga okukigamba mwoyo mutukuvu, nyamba nneme okubuusabuusa ekigambo kya Katonda. Mukama ayogedde nange, nyamba nkitegeere, kikole omulimu mu nze. Amiina. Ne mu kusoma Bayibuli tulina okuyita before nga tetunatandika kusoma. Olina okuyita n'ogamba Mukama asoma omwoyo mutukuvu, ngenda okusoma ekigambo kya Katonda, jangu onnungamye, jangu onnyambe, kubanga omwoyo omutukuvu wa bwereere si wa ssente. Katonda yamutuweera bwereere era tolina wogenda muyita n'akugamba bannange gundi nkooye. Amiina. Oba nsasula. Bw'omuyita abeerawo era aba akuwulidde, era nekyoba omusabye aba akiwulidde era aba akikoze eki. Atugamba era mu Yakobo nti bwe tusaba tusabe nga tukoze eki, tusabe nga tumanyi nti nno tukoze eki, tuweereddwa ebyo bye tukoze eki, bye tusabye. Mukama waffe yeebazibwe. Tusabe n'okukkiriza nti tuweereddwa. Amiina. Kubanga gwe tusaba buli kyonna akiyinza. Amiina. Nebye wamusaba agenda bikola. Gwe sigala mu layini ya Katonda, agenda bikola. Haleluya. Byonna agenda bijjawo, agenda bimenyaamenya, agenda kumenyaamenya ebyo ebikoze eki, ebikusunguwalidde, ebikuziyiza. Mukama agenda biziyiza, ogenda binoonya nga tokyabiraba. Amiina. Agalowooza agabi Mukama agenda gasiguukulula mu ndowooza yakuwa endowooza eyiye. Amiina. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe nnyo. Yes. Katonda mwesigwa, akola bikulu, akola binene. Amiina. Nze mulabye ng'akola mbulamu bwange. Yesu naawe agenda kukolera, agenda kuyamba. Mugambe Mukama leka onnyambe tusooke okutya kuno Mukama kufulumye, ompe omwoyo omutukuvu atatya. Amiina. Kubanga buli mulabe Sitaani bw'aleeta okutya munda yaba amaze okukuba. Kasita ayingiza okutya naawe n'okutambulyamu n'otya, aba amaze okukuba. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Obeera omugambye nti kati mpanguddwa, awo oba tolina ky'osobola kukola. Amiina. Haleluya. Okay. 13 agambye kubanga nze Mukama Katonda wo naakukwatanga ku mukono gwo ogwa ddyo nga nkugamba nti totya, nze naakuyambanga. Mukama agambye agenda kutukwata ku mikono gyaffe egya ddyo. Amiina. Mukama Katonda yennyini nyini akutte ku mukono gwo ogwa ddyo. Mukama waffe yeebazibwe. So teweeraliikirira. Wakkiriza Kristo Yesu okubeera omulokozi wo? Yes. Kkiriza Katonda omugambe Mukama waŋŋamba okukwata ku mukono gwange ogwa ddyo, tutambula ffenna gy'ogenda gye ndaga, onkulembera, omwoyo mutukuvu onkulembera. Ogamba nti abo bonna abakulembera omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Oyogere ekigambo kya Katonda omugambe, kuba ye Katonda akolera mu kigambo kye. Mukama waffe yeebazibwe. Akolera mu kigambo kye. Amiina. Totya. Buli kirowoozo kyonna ekijja nga kiri negativu kisuule, kifulumye, ogambe Sitaani nviira, fuluma. Fuluma mu linnya erya Yesu. Amiina. Sitaani tumukaayuukira, tetumugamba waaye, tetumwegayirira,
tetumusiisiriza. Jjukira ne mukama waffe bwe yali nga akola ki, atambula ng'agenda ku musaalaba, n'ayogera n'abaki, n'abayigirizwa be. Bwe yayogera Peetero n'amugamba, ebyo tebijja kukola ki, kubeerako. N'amugamba, dde ennyuma wange gwe Sitaani. Amiina. Peetero kuba obudde si yali ayogera, Sitaani yali amaze okukola ki, okuyingirawo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluuya. So naawe oba olina okukaayuukira Sitaani n'omugamba, nviira, genda, toli mugabo gwange. Amiina. Haleluuya. Mukama agambye agenda kukwata ku mukono gwo ogwa ddyo. Amiina. Ng'akugamba nti totya, ye anaakuyambanga. Muyite omugambe, Mukama nnyamba. Haleluuya. Mukama nnyamba, Mukama nnyamba. Tokoowa kumuyita kubanga ye tagenda koowa kuyamba. Amiina. Tomusaasira kubanga ye yakusaasira. Amiina. Gwe tolina maanyi gamusaasira era takuwangako olw'olukusa. Amiina. So kyekyo olumu twefuula mbu tulinganga abamusaasira. Katonda talina kyatasobola kukola. Amiina. Katonda buli kimu akiyinza. Gwe mugambe Mukama kino, Mukama kino, Mukama kiri, Mukama kino, Mukama kiri. Byonna obimuwe. Haleluuya. So kyekyo omukwano, teweekuba njawulo n'ogira omubi n'akuteeka mu kaguuni, mugambe Mukama waŋŋamba sitya, okutya kukuno kuzze, jangu okutwale. Mwoyo Mutukuvu ng'ayingirawo kubanga agamba ekigambo kye kikozi. Eyo ojja soma Bebulaniya 4:12. Agamba ekigambo kye kikozi, ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi. Amiina. Ojja gisoma. Amiina. Mukama abawe nnyo omukisa mu linnya erya Yesu. Tetutya, tetweraliikirira, tunywerere mu Kristo Yesu, tusome ekigambo kya Katonda. Katonda ayogera naffe mu kigambo kye, ayogera naffe okuyita mu baweereza be, ayogera naffe mu kwolesebwa buli mbeera giinako okuddamu. Katonda tasoberwa. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda tasoberwa. Ffe abaana b'abantu ffe abasoberwa, naye Katonda tasoberwa, taziyizibwa. Buli kyonna kiyinza. Gwe n'okyolaba n'ogamba kino nga kisusse, Katonda akiyinza. Amiina. Akisobola. Oyo eyazuukira mu bafu n'awangula amagombe, n'atuwa obuyinza ku magombe n'omulabe Sitaani, buli kyonna akiyinza. So tewabaawo ngawo kikutiisa kikola ki, okutya bwe kujja kukasuke kufulumye. Gamba Yesu, okutya si kwa bwakabaka bwo, jangu tutambule ffenna. Yesu yeebazibwe. Yeebazibwe, yeebazibwe Yesu. Tambye mu kuteesa kwa Katonda, tuyimire embutukuvu n'embutuukirivu kubanga agamba mu Matayo 6:33 ti mbutuukirivu mwe tuliima okunywezebwa. N'agamba mu Isaayi agamba Matayo 6:33 n'agamba tusooke tunoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, ebyo byonna binaatongerwako. N'agamba mu Isaaya nti mu butuukirivu mwe tuyiima okukola ki, okunywezebwa. Mukama waffe yeebazibwe, tunaabeeranga wala n'okujoogebwa. Amiina. N'agamba nti mpozzi bali kuŋŋaana, naye n'agamba nti si yali bakola ki, si yali bakuŋŋaana. N'agamba nti buli ali kuŋŋaanirako alibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluuya. So tunywere ku kigambo kya Katonda, tetutya, tetuggwamu maanyi, tetuggwamu ssuubi, tubeere n'essuubi. Mukama waffe yeebazibwe. Tubeere n'essuubi. Soma ekigambo kya Katonda obutakoowa, koowoola Omwoyo Mutukuvu obutakoowa, koola Yesu obutakoowa. Amiina. Tagenda kukola ki, kukuleka. Amiina. Tusabe. Endako. Gwe wenna nga tonnaba kusembeza Kristo Yesu okubeera omulokozi wo, nkusabye mukwano gwange oddemu ebigambo bino. Yokaana 14:6 Yesu agamba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu,
tewali ajja eri kitange wabula ng'ayise mu nze. Mukama waffe yeebazibwe. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Tewali atuuka mu bwakabaka bwa Katonda okubusikira nga tayise mu Kristo Yesu, nga takkiriza Kristo Yesu omulokozi waffe okubeera omulokozi we. Amiina. So nkwegayiridde ddamu ebigambo bino mu linnya erya Yesu, ate naawe ogenda kusobola okuwangula embeera yonna, kubanga ogenda kuba ofunye Katonda omulamu oyo agenda okuwanirira, oyo agambye nti totya kubanga ali wamu naawe. Gamba nti ayi Yesu, olunaku lwa leero nze Favour Max nkukkiriza Yesu okubeera omulokozi wange. Sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu, bw'oliba oyita abalonde bo naawe ng'embeera omu kwabo. Nkwebaza Yesu kubanga ondokodde, ndokose. Amiina. Amiina. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana tutamunoonye ekkanisa eyimiridde ku mazima. Amiina. Aga Kristo Yesu. Yes. Somesa obutukuvu n'obutuukirivu, etambulira ku musingi gwa Katonda omulamu. Yes. Ogende ate okuŋŋaanira eyo, ojja kuba weeyongera okumanya Kristo. Amiina. Omwoyo omutukuvu akuluŋŋamye. Saba omwoyo omutukuvu, omugambe omwoyo omutukuvu nnuŋŋamya. Weewaawo ali naawe omwoyo omutukuvu. Okkiriza Kristo Yesu agenda kukuluŋŋamya mu buli byonna. Amiina. Kansabeko naawe. Kitange omulungi omwesiga omenza ebintu byonna, kuddiza ekitiibwa n'amatendo, kuyimusa Mukama ku lw'abaana bo b'owalula. Mukama kitange naiguna ensi okujja gy'oli. Mukama tata iguna ensi okulokoka. Oyogera mu kigambo kyo n'ogamba nti omuntu omu bw'alokoka eggulu likola embaga. Mukama kabaka w'abakabaka b'owaludde, Mukama tata iguna ensi, leka Katonda omulungi, Katonda omwesigwa obayamba okunywera, banywere mu bwakabaka bwo Mukama, era nga nsazaamu emyoyo gyonna emibi egirumbagana obulamu bw'abantu okubalemesa obulokozi. Mukama kitange emyoyo gya bakafaya gyonna ngizikiriza n'endagaano omusaayi gwe Yesu. Bano nga mbawonga mu ndagaano omusaayi gwe Yesu, mbakutulako endagaano zonna ez'obuzaalirwa n'endagaano zonna ez'abasisinkana mu bulamu bwabwe ezitali za bwa Katonda, nga mbawonga mu ndagaano omusaayi gwe Yesu, mu linnya erya Yesu Kristo omwana kutamu. Balangirirako okunywera mu bwakabaka bwo Yesu n'okukola omulimu gwe wabayitira ku nsi kuno okukola, era bwe bali babaliriza bagende mu bwakabaka bwo Yesu. Amiina. Katonda omulungi, Katonda omwesiga omuyinza ebintu byonna, nkuddiza ekitiibwa ku lw'ekigambo kyo. Omwoyo omutukuvu weebale ku lw'ekigambo kyo. Oyogera n'ogamba kabaka w'abakabaka nti ekigambo kyo kikozi, ekigambo kyo kiramu. Mukama kabaka w'abakabaka naiguna ensi osinzibwe. Era ogamba mu kigambo kyo n'ogamba nti tottuma kigambo kyo gye tuli Mukama n'okiganya kudda gy'oli nga tekikoze ekyo ky'okitumidde kukola. Kabaka w'abakabaka otugambye nti tetutya. Katonda omulungi nkwebaza mukwano gwange. Ogambye nti oli wamu naffe, otuwa amaanyi Mukama, otuwanira n'omukono gwo ogw'obutuukirivu. Ffe baani Mukama kabaka w'abakabaka taata, nannyini eggulu n'ensi bw'owanirira Mukama Katonda omwesigwa. Ng'oli mulungi Yesu, ng'oli wa kitiibwa Mukama, ng'oli musukkulumu, nga tewali n'omu akwenkana, nga tewali n'omu alinga ggwe kabaka w'abakabaka taata. Osinzibwe, otenderezebwe, ogulumizibwe Mukama. Osukkulumye amagezi gange, osukkulumye buli omu, osukkulumye. Oli w'amaanyi, oli wa kitiibwa Yesu, oli wa buyinza gwe omulokozi waffe, oli wa buyinza gwe omwami waffe, oli wa buyinza gwe yatugula n'omusaayi gwo. Tewatugula na nnyanja na butungulu, tewatugula na bintu biggwawo Mukama tata iguna ensi, naye watugula n'omusaayi gwe ogw'omuwendo omungi. Oyogera mu Peetero ekisooka 1:18 n'ogamba nti nga tumanyi bulungi tetwanulibwa na bintu biggwawo, ffeeza oba zaabu mu mpisa ze twalibwa bajjajjaffe ez'obutaliimu, naye twanulibwa n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ng'ogw'omwana gw'endiga ogutaliiko bbala newankubadde obulema, ye Yesu Kristo. Mukama kabaka w'abakabaka weebale, watunula n'omusaayi ogw'omuwendo omungi. Tewali n'omu eyandibadde atusobola otusasulira, naye Mukama wavaayo n'otusasulira. Kabaka w'abakabaka taata, kyenva nzija mu maaso go Mukama nga neenenya. Mukama otusaasire, otusonyiwe Mukama kabaka w'abakabaka, tusonyiwe Mukama kitange nannyini eggulu n'ensi, wetutidde Mukama kitange tata eggulu n'ensi, taata yi Mukama kabaka w'abakabaka dadi, ne tukkiriza omulabe sitaani okuyingira mu mitima gyaffe olw'okutya. Mukama otusaasire, Mukama otusonyiwe olw'okweraliikirira Mukama taata. Bwe tulabye Mukama taata embeera nga taata eggulu n'ensi egulumidde Mukama kabaka w'abakabaka, ne tulema okuyita erinnya lyo Mukama kitange nannyini eggulu n'ensi taata.
kabaka w'abakabaka omuyiza w'ebintu bino we tukubye omugongo mukama kitange ne tutakuwulira ne tutawulira ddoboozi ly'omukama ne tutasoma kigambo kyo kabaka w'abakabaka taata ne tutakubuuza mukama kitange nannyini guneesi eri embeera mukama taata ze tusinkanye otusaasire otusonyiwe otunaaze otusonyiwe olw'okutya otusonyiwe olw'okweraliikya otusonyiwe olw'obubi otusonyiwe mukama kitange nannyini guneesi kabaka w'abakabaka taata olw'obutakkiriza mukama kitange tusonyiwe olw'ebikolwa byaffe mukama ebibi mukama ebitakuweeseza kitiibwa otunaaze n'omusaayi gwe otutukuze n'omusaayi gwe otukuze emmeeme zaffe otukuze emitima gyaffe otukuze endowooza zaffe mukama kitange taata nagunesi fulumya buli birowoozo byonna ebyomulabe sitaani byonna byonna byatutaddemu mukama taata otunaalize ddala n'omusaayi gwe mukama kubanga oyogera mu kigambo kyo taata ti bwe tunaakomawo naawe olituzza mukama kitange ti bwe tunaayawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo bitagasa onoofula akamu akafe okubeera ng'akako tukomyewo mukama nkomyewo ku lw'omukazi oyo ku lw'abasajja abo ku lw'abaana mukama taata ku lw'abakadde ku lw'abalenzi mukama ku lw'abawala taata nannyini gunensi tusaasire tusonyiwe mukama kabaka w'abakabaka tukwonoonye gwe gwe twonoonye mukama katonda omwesigwa mukama taata gwe gwe tuvuddeko mukama ne tukola eby'omuzizo ne tukola eby'obubambaavu mukama kyenva nkomyewo maaso go mukama nga neenenya mukama osaasire otusonyiwe mukama kitange tulongoose mukama kabaka w'abakabaka taata gwe twogedde eby'obubambaavu mukama we tukabawadde mukama katonda omwesigwa mukama we twenze we tugwagwa wadde mukama tusaasire katonda omulungi tusonyiwe mukama ne ku lw'eggwanga lyaffe mukama saasira mukama ne ku lw'ekkanisa sonyiwa kabaka w'abakabaka katonda omulungi saasira mukama katonda omwesigwa naaza emitima gyaffe naaza emyoyo gyaffe mukama taata wetwonoonye mukama kitange tusonyiwe otunaaze n'omusaayi gwo otutukuze n'omusaayi gwo mu linnya erisinga amannya gonna Yesu Kristo omwana kutamu kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba nti bw'osonyiwa taata n'ebibi byaffe obisuulira ddala wala n'otaddayo nakubijjukira kabaka w'abakabaka liko omusaayi gwo gutunaaze omwoyo omutukuvu gy'omamira emitima gyaffe omamira emmeeme zaffe omamira ebirowoozo byaffe otusiisire otuteekemu omwoyo waatatya tuteekemu omwoyo ow'obuvumu mukama kabaka w'abakabaka tusimbemu ebibala eby'omwoyo mukwano gwange katonda omwesigwa Bagalatiya 5:2-3 mukama taata gunesi leka eyingire emitima gyaffe mukama kitange tubeere abawuliza ab'ekigambo kyo mukama abakisoma ate era abakikola mukama kabaka w'abakabaka taata kubanga ogamba taata gunesi nti okukkiriza okutaliiko bikolwa mukama taata kuba kufu jangu otuyambe mukama okukola okwagalako jangu otuyambe tutambule nga bw'oyagala tutambule jangu otuyambe mukama tuyingire mu mulyango omufunda mukama ogwo gw'ogamba taata ky'omulyango ogugenda mu ggulu ogujja gy'oli mukama mufunda n'abagulaba batono kabaka w'abakabaka leka gwe tuba tuyingira mukama ogwo ogwakanyigo mukama kitange taata tusuuze byonna byonna by'otayagala katonda omulungi twambaze entiisa y'omumitima gyaffe mukama kabaka w'abakabaka katonda omwesigwa tusobole okuwangula omulabe sitaani ne pulaani ze zonna rabaako yeekeeterebo rabayambirebo mukama jangu oyambe taata mukama jangu oyambe kanisa mukama jangu oyambe omukazi oyo mukama jangu oyambe omusajja oyo yamba abaana abo mukama taata yamba mukama taata abavubuka mukama abawere mukama n'abali mu mbuto taata leka okuteesaako gwe kuba kulabisibwa ku bo kabaka w'abakabaka toganya mukama kitange mulabe kukwakula mukama kuteesaako gye bali kabaka w'abakabaka nannyini gunesi jangu olabisibwe mukama taata totuganya mukama kuva mu kuteesaako watutonda ng'olina ekigendererwa watuyita ku nsi kuno nga tulina omulimu gwe tulina okukola mukama taata ogw'obwakabaka bwo naye omulabe n'atujja mu kuteesaako jangu otuzze mu kuteesaako mukama ogamba mu ekigambo kyo taata tigwe mubumbi mukama kabaka w'abakabaka ekintu bwe kyonoonekera mu mikono gy'omubumbi mukama akitereeza mukama n'abumbamu ekirala kabaka w'abakabaka ekirungi katonda omulungi jangu otubumbe mu kuteesaako mukama tuzeeyo mukama kabaka w'abakabaka mu pulaani yo katonda omulungi katonda omwesigwa tuleme kutya mukama taata ebyo ebitusunguwalidde newankubadde mukama kitange biwakana naffe mukama kubanga otugambye binaabanga ekirera binaabanga si kintu mukama tunaabinoonya ne bitalabika kabaka w'abakabaka ng'obizikiriza mukama ng'obimenyemenye mukama ng'obiziyizizza mukama kubanga ogambye mukama kyonootuwa amaanyi mukama kitange tuwa amaanyi mitima gyaffe mukama tusibe olukoba olw'obulokozi mukama twambaze ekyambalo eky'obulokozi mukama otubikeko n'omunagiro ogw'obutuukirivu kabaka w'abakabaka pologoma ya yuda mukama gwe gwempita katonda w'abakatonda mukama katonda wa yakobo mukama ddali katonda wa isirayiri
Isirayiri dadi Katonda wa Ibrahim Isaka ne Yakobo rabako yeketerebo rabayanderebo mukama gwe nkoola taata naigunesi omulokozi waffe taata naigunesi jangu oyingirewo tukole ebyekisa jangu oyingirewo okole ebyekisa mukama mu mitima gyaffe mu ndowooza zaffe tubeeremu endowooza eri mukama taata eri mu Kristo mukama gy'oba otuwa wanyisa endowooza zaffe otuwa endowooza yo mukama wanyisa emitima gyaffe otuwa omutima gwo kabaka wabakabaka kitange tuwa akamwako mukama taata kubanga ogamba nti ofuula akamwako abaweereza ab'omuliro rabako yeketerebo yanderebo nga n'ebyo ebituziyiza nga zenku gy'emizimu egyo njiyo ky'omuliro gy'emizimu egyo njiyo ky'omuliro gyekubakuba njasayasa gifaafaganya n'endagaano omusaayi gw'Yesu oyogera mu kigambo kyo mukama n'ogamba nti nze embazzi y'erwana mukama gy'ozikozesa okuzikiriza obwakabaka menya buli maanyi gonna amabi gabadde gaziyiza abaana ba Katonda gabadde gaziyiza mukama kitanga abantu bo ag'amaanyi amabi mukama taata kabaka wabakabaka taata nanyigunesi bireeta okusunguwala bireeta obubi mukama taata bireeta okutya byonna mbimenyamenya fulumya okutya mu mitima gy'abakazi fulumya okutya bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu leeta obugumu munda muffe leeta omwoyo w'omutukuvu mukama kitange nannyini gunesi mukama otwambaze embala yo kabaka wabakabaka otwambaze mukama kitange omwoyo wo mukama oyo omwoyo omutukuvu atatya mukwano gwange kitange dadi tulemenga muzikiza kubanga ogamba titetuzikizanga omwoyo kabaka wabakabaka yingira mitima gyaffe ofuge embulamu bwaffe ofuge mu baana baffe otwambaze omwoyo wo omwoyo wo w'obuvumu mukubuulira enjiri mukutambulanga bw'oyagala tukole okwagalako mukama tubale ebibala mukama taata mukama okwagala kuyingira emitima gyaffe emirembe giyingira emitima gyaffe taata nayigunesa obulungi mukama ekisa mukama kitange taata essanyu mukama taata biyingira emitima gyaffe mukama taata tubale ebibala eby'omwoyo okwegendereza mukama kitange obuwombeefu kabaka wabakabaka nannyini gunesi Katonda omwesigwa obugumiikiriza obwesigwa mukama tubeere beesigwa Katonda omulungi Katonda omwesigwa tubeere beesigwa ne mu maaso go ne mu maaso g'abantu mukama taata tuteekeko ekisa kyo mukama otuwaniye n'omukono gwo ogw'obutuukirivu mukama taata otwambaza amaanyi otuwa obuvumu kabaka wabakabaka okukola okwagalako tuggyemu okwekkiriranya kwonna buli kisimbe ky'otasimba mukama okisimbule mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda mukama owonye endwadde zonna mukama ogambe nti ebyo byonna ebituziyiza mukama kitange nayigunesi n'abinoonya ne tutabiraba mukama leka endwadde zonna zizikirire mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda ogamba mu kigambo kyo nti emigo gye gituwonya sinkana omukazi oyo mukama sinkana omwana oyo abalwadde mukama leka obawonye abaliko okisijeni leka obasumulule mukama tatayigunesi obawa omukka ogugwo ogutaliiko okusasulirwa mukama Katonda omwesigwa abalwadde ba kansa abalwadde ba puresha mukama koola omukono gwo mukama kitange nkoola omukono gwo Yesu okubasisinkana n'okubasumulula mu buli ndwadde zonna mukama taata abanoonya emirimu leka bagifune kabaka wabakabaka taata batalina mirimu mukama leka obawa emirimu kabaka wabakabaka taata nannyini gunesi mukama tereeza ensi zaffe ez'omwoyo kabaka wabakabaka tuwulire eddoboozi lyo mukama kitange nannyini gunesi mukama tuwulire mukama n'okukola tukole kabaka wabakabaka nannyini gunesi Yesu tugonde tukugondere Yesu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda kabaka wabakabaka nannyini gunesi taata abaagala okuzimba leka obazimbire mukama taata gunesi mukama kabaka wabakabaka abaagala okugula amataka leka obagulire amataka mukama abaagala amamotoka bagulire amamotoka kubanga gwe nannyini byonna mukama ensi n'okujula kwayo byonna bibyo ogamba mu kigambo kyo taata gunesi mukama kabaka wabakabaka nti ensi n'okujula kwayo byonna bibyo n'ebyo ebigirimu obiwaabo mukama kitange taata gunesi kabaka wabakabaka bakwagala mukama era bw'oyagala Katonda omulungi nannyini gunesi Katonda omwesigwa abanoonya visa mukama leka bazifune abanoonya ssente mukama leka ozibawe abanoonya mukama obufumbo leka obabuwe mukama kitange nannyini gunesi kabaka wabakabaka Katonda omwesigwa abaagala obulamu mukama taata bonna bawa obulamu Yesu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda tujjuza obulamu mukama tukusa obulamu taata tukusa okwagalako mukama otusimbe mu kuyitibwa kwe watuyitira tukole mukama okuyitibwa kwe watuyitira omulimu gwo mukama gwe watondera okujja ku nsi kuno mukama tugukole taata nangunesi tukusinze mazima n'emwoyo kubanga ogamba nti ebiro bituuse mukama we tunaakusinza mazima n'emwoyo twagala tukusinze mazima n'emwoyo tusome ekigambo kyo era tukiteeke mu nkola kabaka wabakabaka ku lunaku luli mukama tanagunesi tuwe tulabike mukama kitange negunesi nga tutuukiridde okubeera naawe mu bwakabaka bwa Yesu tuyamba okugondera omwoyo omutukuvu mukama kitange oyogere naffe mu ddoboozi lye tutegeera buli omu engeri gy'oyo gy'ategeera mukama kitange gy'oba oyogera naye mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda ate mu kutegeera mukama era tugondere eddoboozi lyo n'okwagalako Yesu amiina mukama leka ekigambo kyo kikole embulamu bwaffe
mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye nga mpita. Amiina. Nangirira emirembe, nangirira obulamu, nangirira omwoyo wa Mukama okumamira emitima gyaffe gyonna tuwa endowooza ya Katonda, obutukuvu n'obutuukirivu Mukama, kubanga Mukama ogamba kigambo kyo ti mbutuukirivu mwe tulima okunywezebwa. Twambaze ekyambalo eky'obulokozi, otubikeko n'omunagiro gwo ogw'obutuukirivu mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Mukama. Otuwe Mukama Kitange ebyo byonna ebyokuteesaako Mukama Kabaka wa bakabaka ng'okwagalako bwe kuli, bwe tuba tutambula omwoyo omutukuvu otuluŋŋamye, kubanga ogamba nti abo bonna abakulembera omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Olinnya Yesu Kristo omwana Katonda, nangiridde obulamu eri buli muntu yenna, nangiridde Mukama Kitange okusumululwa. Mukama Kabaka wa bakabaka ye gwe Katonda atuma ekigambo ky'otusumulula n'okutujambusibe. Leka abantu bo basumululwe. Mukama Kabaka wa bakabaka otulongooseze ddala tusobole okusaanira maaso go. Tukebere Mukama Kabaka wa bakabaka n'ebyo Mukama Katonda omwesigwa ebikisiddwa, otusaasire otulongoose ddala n'omusaayi gwo, tuleme okusubwa obwakabaka bwo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, era otunyweze Yesu. Amiina. Katonda omulungi omwesigwa. Amiina. Nsazaamu emyoyo gyonna egya baakafayo, emyoyo gyonna egy'obubi, amaanyi gonna ag'emagombe nga menya nga kutula nga asayasa, ngazikiriza n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Buli kuteesa kw'omubi kwonna nkuzikiriza n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Menya era nkutula buli maanyi gonna amabi. Faafaaganya buli kuteesa kw'omubi, faafaaganya buli kuteesa kw'omulabe mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bawunga mu ndagaano y'omusaayi gwe Yesu, beetolooza obukuumi bwe Yesu. Olugo olwo Mukama olw'omuliro, ayo omwoyo omutukuvu leka lutwetoolole, otuteekeko Mukama Kitange n'Eggwinensi Kabaka wa bakabaka Katonda omwesigwa obukuumi bwo. Leka enkuba y'omusaayi gwo ayi Yesu etonye ku bulamu bwaffe. Mukama tukweke wansi w'ebiwawaatiro byo Yesu mu linnya erisinga amannya gonna eri Yesu Kristo omwana Katonda. Tubikkeko n'obutuukirivu bwo Yesu. Amiina. Amiina. Abakyala afukamidde okuzaala mbawunga mu ndagaano y'omusaayi gwe Yesu. Ayi omwoyo omutukuvu gwe yazaza abakazi ab'Ebbulaniya, jangu omambire abakazi obazaze ng'abakazi ab'Ebbulaniya Mukama. Kabaka wa bakabaka n'abaana bonna, abakazi abali embuto bonna mbeetolooza obukuumi bwo, olukomera lwo olw'omuliro, ayo omwoyo omutukuvu bawunga mu ndagaano y'omusaayi gwe Yesu mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda. Omwoyo omutukuvu basisinkane abali mu mathiyeta Mukama, leka basinkane. Omwoyo omutukuvu gwe baba bakolako Mukama obafulumye bulungi, n'abaana baabwe bonna mbawunga mu ndagaano y'omusaayi gwe Yesu. Leka okuteesaako Mukama Tatangunensi kulaba omukisa eri abaana abo. Mukama oyogera mu kigambo kyo n'ogamba Tatangunensi nti ani ayogera kibe ne kiba, Mukama nga si ggwe ayogedde. Leko ekigambo kyo Mukama kituukirire ku bulamu bwaffe. Oyogera mu Zabbuli n'ogamba nti onootuukiriza ebigambo ebitufaako. Jangu otuukirize ekigambo kyo Mukama Taata eri obulamu bwaffe, kyewayogerera kyewateesa mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amiina. Baagala nnyo mu linnya Yesu. Likinga, sharinga, commentinga, subscribinga gwatana subscribinga. Mukama akwenya omukisa. Buli bw'olikinga oyamba n'omulala okuba ng'afuna vidiyo eno. Mukama abawenya omukisa. Bw'olikinga Mukama oyambako omuntu omulala vidiyo okuba nga yeeyongerayo ng'etambula. Mukama abawenya omukisa. Nsigadde nze Favour Max Namujumbi, nga nakkiriza Kristo Yesu okubeera omulokozi wange. Amiina. Yes. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda, okusekimu okuma emitukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna, mirembe egitaggwaawo. Amiina. Omusaayi gwa Yesu gutumale, gutubikke, gutukulembere, gutwetooloole. Amiina. N'omwoyo omutukuvu.